Okay. Oli ku Twisto ka YouTube channel kwoli mba nkomewo nate n'okubatuusaako amawulire mu buli kanyomero. Weebale nnyo gwe wenna yasalawo kuba nti ate otwegattako olimu kuba nti yasalawo kuba nti tosuba buli mawulire. Weeyunge ku Twisto ka YouTube channel kwoli era ge na maaso n'okuba nti osubscribinga ate tulabike ntali tweyongerayo. Updates ze nnina amawulire agakagwawo mu kaseera kano kusemazinga wa Africa. Mugwanga erimanyiddwa nga Equatorial Guinea omukulembeze waayo awambiddwa amaje agakagwawo essaawa eno. President wa Equatorial Guinea awambiddwa amaje mu kaseera kano gamusazeeko mu maka ge ne gamugamba nti ssebo ekimala kimala ekyotufuzeeko kimala tuleke genda todda. Omusajja ono kigambibwa nti abadde yakafuga Equatorial Guinea ebisanja bibiri ngira ayagala kudda kisanja kya kusatu amajiwe gamuwambidde. President wa Guinea nawambiddwa awadde atema mu gy'obukulu emyaka 83 era nga amannya ge ayitibwa Alpha Conde. Muzeyi wa kazi Alpha Conde ebibya si birungi amagi gamusazeeko ne gamugamba nti tulekeemu oyagala kutukira kuffe genda ate ogezeeko ebirala. Ekibaddewo nga bamukwata okuva mu kibuga Conakry wali mu ggwanga erya Guinea. Mawulire galaga nti amagye g'eggwanga nga gaduumirwa omuduumizi w'eggye lino amanyiddwa nga Mamadi Domboya. Domboya yabadde omuduumizi w'eggye eriwambye pulezidenti wa Guinea gasazeeko amaka g'omukulembeze w'eggwanga eryo ne gamusalako ne gamuwamba omukulembeze amanyiddwa nga Alpha Conde myaka 83 egy'obukulu. Amagye gano gayiriddwa ku ntindo z'ekibuga ssaako n'amakubo gonna gonna agenda mu maka g'oba pulezidenti ssaako ne ku lutindo olugatta ebitundu ebirala ku Kalumu Road era nga n'olubiri lwa pulezidenti lukuumibwa butiribiri. Conde ono abadde ayagala kuba nti akomawo kisanja kya kusatu nga bwe nkugambye. Kisanja kya kusatu yes nga bwe nkugambye amagye gano gye gamusaliddeko gamusazeeko bubi bubi ne nga mugamba ssebo atuleke. Kino nno tuzze tukirabako kati essaawa zino mu ssemazinga Africa amagye nno gatandise okuba nti gasalako abakulembeze be b'amawanga nga gabaggyako obukulembeze bwabwe. Jjukira amagye gano gasalawo nnyo kyamaanyi ku ggwanga era nga goge gamanya we gaba gawambye pulezidenti be bamanyi gwe baba bagenda okuba nti ate bassaako oba be baba bamanyi enteekateeka yonna gye baba bagenda okuba nti ate bayanjula. Kino nno tekisookedde Guinea. Mawanga mangi agaze gawambibwa amagye waneeno ku muliraano ogwa South Sudan oba ogwa Sudan. Twalabako Omar Bashir bwe yawambibwa amagye. Tulabyeko omukulembeze wa Zimbabwe Robert Mugabe omugenzi naye yajibwako era nawambibwa amagye. Bingi bizze bibaawo amagye gawamba bakulembeze mu kaseera kano tewali kitasoboka. Ndowooza ne mawanga amala kijja kutuuka naye tukyabirengera ku mirulwano naye essaawa zino omukulembeze wa Equatorial Guinea Mawulire ge nakafuna oba gemba wadde awambiddwa amagye era takyali mukulembeze wa ggwanga eryo. Bamusazeeko nga bw'omulabe wali ng'agezaako kuba nti yeewuunya ekimutuuseeko atudde alinga nga atenda enkuba. So updates mba njagala okuba nti ate mbatuusaako mweyongere okuba nti mutufollowinga Twisttalk YouTube channel kwoli. Mbagala nnyo mubeere bulungi mweraba.